It is the final channel B in the No. Omuzira wafira tewaba nsitano. Lugero lwa Baganda. Omuzira wafira tewaba nsitano. Na ye, Sheikh Muzata we yafira mu butufu buli omu yali yewunya. Buli omu yewunya, Sheikh teyalwalira banga, ekiramo kivuddeyo kyogera, ebintu ebyewunyisa. Story ezaddako after okufa kwa Sheikh buli omu yali ateebereza nga ateebereza. Kadino, ebimu ku biyinza okubanga byatta Sheikh, bye bino wano bye nkuleetedde mu katambi kano. Tombuuza byamutta bitya. Musajja mukulu, asobola okubeera nga pressure yamuyitirirako. Musajja mukulu, asobola okubeera nga ebirowoozo byamusukkako. Musajja mukulu, asobola okubeera nga bakiyita depression. Naye nga w'owulira akatambi kano, kakulowoozesa bingi ebisingako n'ebyo bye njogedde. Gwe njagala weerowooleze era ompandiikire waawo. Because akatambi ko kaatiisizzaamu. Nakawulidde olunaku lwaleero ku makya omanyi nna gye nnina osooka okukola then olweggulo ne mbaddira mmwe ne ngamba abantu bange abali ku final channel bali ku ki nnina okubawa amawulire era ne ngabawa. Nnina n'essanyu bategeeza nti awaadi baŋŋambye eri mu kkubo ejja. Awaadi eri mu kkubo ejja bannaye neeyanziza nnyo obuwagizi bwonna bwonna. Awaadi weneejja era nja kukola video njibalage mbeebaze mu ngeri ey'enjawulo. Naye nga atiso onaku olwaleero ofunyeko email nti awaadi etandise okubeera ng'eseeyeeya okuva mu America okujja wano ku The Final Channel. Numawulire malungi. Naye kansooke nkuwe akatambi kano aka Sheikh ng'alina kyakoonako. Naye twewuunya lwaki Sheikh yakikoonako paka kati akatambi kakavaayo ne Sheikh yakikoonako. Abakyala basiraamu mu mitulize ebizibu. Omukyala gw'omu corporate KCCA anongo muri munda kujja je na kujja wallahi na kujja mumu walike bigambe takatondo wallahi umanya gambisi nendo zanyo zanyo nosa suleni oh dije sula nendo kuzika mama wafe eri ebugerere mba kibowa nga mukutte ku mukono wecho kumulukulu wadde oh era nyo mbale na nesula yodozi. Atunula yasamiridde bwati
Kubanzo musajja yanyingirira yanzuganya nagenda kuwa uwe kujayiri. Nasaba omukyala akalamba. Bwe tumaliriza ibi eyo ne ngenda e Makka neetegereza omusajja wa Allah omuwalimu alikula labbaika Allahumma labbaik labbaika la sharika laka labbaika inna alhamda wanni'mata laka walmulku la sharika laka nga bw'oli eno yambula mukyala we inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Abakyala basiraamu mutulitegerize omukyala gomu corporate KCCA anogo mulimu nakujja gye nakujja wallahi nakujja mumuo waliko ebigambo ekitakatono wallahi omanya ga mpisi naye nozanya obuzanyi nonsasula ebimu digesula naye n'okuzika maama waffe eri ebugerere mubakibowa nga mukutte ku mukono gwekyo ogumuluku lwadde era nembalera n'ensula y'eddoozi nze nina omukwano bannange era omuntu abeera yalwala mwezi mutambuze era omuntu beautiful girl omuntu olina ne PhD bagee kati onooyambala otya gawundi owulite ojangala otya aye n'omaliriza ng'okoze ekisembayo aye ne bakukwata nga wefuuta ne house boy binatabyagala siriye byange bino nze byogera atabyagala afumme mututeekako nnyo ebigambo gange ne mutwonoona mu bantu abasajja bali wano abali innocent naye abakazi babateekako agagambo mangi ate talina wakwewolezaako subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wasalamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Shekinga mazoko nako kukatambi ako nga wawulide ebibaddemu mukyala ono kuluthumu yatambulirako nnyo obulamu obusembayo obwa sheki mivuyo divorce nsaba divorce ate tebagimpadde ate era n'okufayo kwaggwa ennyumba nze ngibaddemu mbadde wano eri batugamba sheki abadde talina mujjanjaba waliwo akatambi kano nako akaavuddeyo akatambula ku mitimbagano simanyi wakawuliddeko naye nga omukyala ono kuluthumu Kuruthum. Omukyala oyo. Simanyi siri musiraamu oba muwarabu. Mwabali eyo, muwarabu muyinza okuba erinnya eryo mwaliyiga. Neffe tumanyidde nnyo amannyaga n'oga Zanero, ga Moses, ga Joseph, wegatyo. Agagaba Katuliki, ga Ruth, ga Esther, gaani ago. Gatwanguyira naye Kuruthum. Linnya limpamuko obuzibu. Naye akatambikaako. Ng'ayogera ne gwe bayise Shamba Boy oba House Boy. Uliriza wekanye kumbulire singa ali mukunywa chai oba twabadde tunywa kumbozi ki kati nga aliokangamba mbunze nakuwandikidde akapapula nenkakuwa oba sumera kulabye oba sumera kulabye ngekamba sula alabika yandabye nga nkawandika naye nga gatamanjie nkatwala kirabika yandabye nga nkakukwasa kirabika yandabye nga nkakwa nze nalowoozeza mu bantu babiri Sulaimani ne Aisha kubajjukira Fadi yabadde taliiwo ne Sulaimani kuba wabaddewo ku bantu abayinza okukubira seeke esimu kwabaddeko Sulaimani ne Aisha ayinza okuba Sula kubanga Aisha ayinza obutamanya nnyo ate nono yayogera nnyo Sula yayogera nnyo ayinza okuba si Aisha ayinza okutamanya ekigenda mu maaso naye ng'era bwabapapula tugenda twegaana tutya akapapula nze kyenaakoze akapapula saakeegaanya omanyi seeka ye bwaba amanyi kintu n'omwegaana awo oba oleesa olutalo kati nze kyenaakoze ne mugamba akapapula kabaddeko nga maama Saida alyeyi ng'azina mazina nga njagala bamugambe ajje bamubuuza ekibuuzo ekyo n'atakirwawo nnyo bnaki nze nagambye akapapula nabadde nkawadde maama ajja tebasobole okuyita maama Saidi naye addemu ebibuuzo bye babadde babuuza kaakati mbu n'ekirala yayita maama Saidi n'abaako byamubuuza
Rwali runa kuba yari agenze wanga birthday genda kubera wonkera. Mhm. Bikavuma yanga memory aita mama said naka kubyamuhuza. Mhm. Katimba nekiro ya mugambi mama said nkwagalanga tuli babiri fekka. Mhm. Nabiyenjagalo kubuza. Mhm. Katimba no rwali ku macha akubide mama said kuba yi mama said tamanchi genda maso wakati wange nawe. Na mkubile naga mama saidi wasuze bulungi nti ye tena gambi tosheira vila mkwa gara tulibabili katisa wenu tali agenze nesula mbagenze mkuchi seka ni umaru seka ni kututisa mwisha ulida mwumenya lali au mtu mkama wamu Echegera. Nyo. Nyo ndera mwa yuma ngo studio tokiro itete mu motoka. Nyo. Kwenza huna mbo oli studiangani. So bwa ngano. Kwala wa. Yeah. Echegera. So you need to be firm. Ari chiche chetwa izo kubanga ne ono mwana. Echa kavuma. Kavuma. Eh. Ne chabade chikuru nyo. Kwala studio bitari kwa chi. Yeah. Ate singa nategerera mu kusoka. Mm. Ebe bintu mama saidi yandi kuyambi no kubipakinga. Kubanze ochimanyi sawa yunaseka teko kuruoleleza muze itufu eje na moga ambye mm. Na moga ambye nze haja si ya soka kumpe nsawa yuna gamba jimpele mtuka uruwada kenkera antwe yata buya wada yugere chino nesula gagama muze na bade murukuru wako tute mm. Na moga amba nenda nze haja tiyampa nsawa yumu ndine rwaze kwa kavumagwe na arabye ngatute sawa teka motoka mpozi nebi ampise jukira jo wants to kutwala zile zenge yabademu kigo ngana abakirabika yawulide ngo mpita ne mugamba haja te yazimu kompita kumacha okuje zile sawa zile zenge twali bila kato zibuvino zino vinasem yo teka motoka evyo ana side ya tegede takati Kushikiozi la kusaini na jendu batamani so mjimu mlela asitwa kesi na agenda ubaba na hako mao gana ya wenyini uwoni kuchikutunye tunye ba kuchangu wa inzo kujia uwa nini yoga matamani nito olieyo imani kubanzi samu gambi kasho ino kukula neche lala mtu kwa inofuna woju parking ewe neme kubela kusumeo obebe ili mgara jibasive wo Yene datu gubwa vila vila msenge chwa sivyo Habano wabagambe wajamba mgambi soli uo Chia chupolo sija kuhuvila Hapa kusura datu vayana magiru Chupolo sija chirua Walu chisirikari wana chifirasikari chandi Nacho soburo cha dressing Nochi nyonyola nochi gambu But I don't know which number In case he comes looking for me I want to assure him I'll talk to him firmly. Nina mukairamu, Muganda Seka, give me time. Do some self-evaluation about yourself. Waniza and Uniza Emia Kamingi. I think I'm now a woman, not a girl. I need respect. I need respect for my children. Seka singing the woman of Unida Munyumba. I'm going to go to the store and get it. Salamu aliku. Katika uchuna kule buwe kari zedala. Nuruwale wa mwade mbade mtuwade chapati ne vava wa gibi ate roko lianga studi kwa wakumeza nengo gulabi ngiri jantu nuramu. Kukutii sabari za uwe. Elisi ya uinu kumaiteka msaidi ya mkuru. Ati mwanyi wantala manyobu kwa biju. He's trying to intimidate you. Nange ndi msaidi ya mugizi. He's trying to intimidate you. Newe anashukola anze tagenda kunzi jamicha ya gara. Tagenda chinzi jamu. Yungu alinja na kuchio gerambu na suri deko wani vintudoro kugobi.
I'm not going to be able to do it. I told her. I can't even meet you. Ebintu bizibu. Abafumbo muli mutya? Mbuzi zako mbafumbo in a special way. Kubanga. Ukwata omuntu gwoyise kabite wo mukwano gwo. N'omwesiga. N'omumalira buli kimu. N'olabanga. Emboze zanyumya ne house boy oba house girl zanjawulo. Ziri mo kugamba nti we panka panka. Kadu kano kanomya nya. Kanomya nya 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 nya. Kanomya nya ne kando woze sabinji. Na hine nsaba Katonda nti. Ayi mukama Katonda. Gwe amanyi buli kimu. Gwe amanyi buli kimu ekikolebwa mu nzikiza ne mutaala. Kati. Katonda amanyi go gakozese osasule. Sasula bagamba mukama Katonda alamuza kisa. Lamuze kisa mu nsonga eno. Naye Sheki yali muntu w'abantu. Sasula wabeerawo ekintu ky'endowooza n'ekintu ky'endowooza ate opinioni. Ebeera opinioni. Wabeerawo ekintu w'ekityo ky'endowooza nga kyakolebwa. Aga Katonda Katonda. Tukusaba osasule. Tuise muga Katonda okusaba Katonda osasule. It is the final channel binde no jagala ndowooza yo ku story.